متونزا تري يا الله يا الرزاق يا منابري زوي بتوندي أبي غابيريرا سبحانه وتعالى المدبر يا توسا توسا امبرازي بتوندي الله تمسوا الله تمغيريرا رب العالمين أسبين غرابي نميرمبي كما كما في نبي محمد صلى الله عليه وسلم يمتما الله جتولي نبي صلى الله عليه وسلم ورحمة للعالمين تاقساسي لدي بتوندي بيوننا ومنتي النا يغالا وكل الدين يمتو فوايو نوكتو كان يو masoga Allah nga yali ntufu nkulamira nga nange neramira okugoberera omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam togoberera fe abawalimu togenda mmalako togoberera abasiraamu bye bakola togenda kumalako ogoberera omuwalimu mu mbeera yokka ومولم وغوبر الدي نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وغوبر الى بسلام شباكولا مومبيرا غبسلام بغوبر الدي نبي صلى الله عليه وسلم otherwise بنا غوبر الى بيتون دي بيجين دا كجاتي كدين وقلب يويا غالا وقلب يويا سيميه Nenga atibia wakana kukusumesa kwa mkama wafi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah chitula amira. Kama tikul, in kuntum tuhibbuna Allah. Bagambi, bumba nga chitufu mwagala Allah. Ngechiba kuzesa bimukula mudini. Mkwano gumina wakatiwa mwene Allah. Fatabiuni agamba oesti wa Allah tugoberere Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam butuna mugoberera yuhibbukumullah atuwashi walinsint Allah agenda kutwagala abantu bali musala tuva kusala tulinda kusala tuli mudalusu abantu bagenze kola hijja Abantu bali mukusibula abantu abantu bali mukugula nte mbuzi ndiga bali nisize beye bisoro kula kusinza Allah kula mukwano gwabwe gobalina ni Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah atusomoza agamantu kibanga kitufu ekikozesa byonna byokola kwagala Allah ngononya Allah kusima kale goberera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Buna mugoberera yuhibbukumullah Allah agenda kwagala Allah agenda kusonyiwa mazambi Allah musonyi wasachinji Allah Nimecho mikono jangi baganda bangi bane mbaramira munange nera amira ogoberera ombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbakutiranga nange ne kutiro kutya Allah Biali inga bigambo, biamu kama wafe, alaihi salatu wa salam, ukuramira baganda, mikwano je, bashaba, diduwanu Allahi alaihim, ukutia Allah. Alaikum salam. Abe mikwano tutia Allah. Mbele inzo kufunza, inzo bange mbele ya wafu. Ngabukutade kutisenge. Namu? Ngamagezi go. Olinga go baggali de musirinda otunula ko jo wava ngateddika notunula ko wolinga te wachabereka nokuba touch jolaga nga toyina ko laba notunule eno neno nga olabe mbere kufundiridde nogamba bismillah sibadde wagenda muloni nene mungu na yakola ne mungu na yalawa Allahu akbar Wabanga mchara nagama sandi yenze. Allah wanga manyi. Senda anga ko. Nini Allah na yako lachi. Hawana bangete basoma.
Landlord ya angoba mnyumba, ati nao optioni, ya ngamba muagale. Bu muagala nja kusula buwerele, ngabu yungolachi. Ngabu yungagala. Nabana baja kusuma, ngabamu itana tata. Katinaba anga asura kumizigo, nyingi chilosa weyo zibatesa, landlord ya soba na jana landlord ingenu saidi endala. Na ye nkugamba bino, nangye mbiye gamba. Nangye lao wango funye gapo vingamba. Gwembera yonne kufunziza. Nga magazi gago buntu. Olaba tetecha aliti inza korewa. Faalaika bitako Allah. Gwetia Allah. Allah tasobola kuya bigambo bi. Ya gamba. Waman yatakilla. Umuntu yennate Allah. Yajallahu makhuraja. Allah mutekira amukolere obufulumiro. Wo embere ne kute nga magezi go gaweddeyo. Wallahi embere kwata magezi ne gakoma. Nuluuza ku bintu nokwata simu nojizao. Nojayindaga nojizao. Nobanga fuluma no demu nyumba kakanango okutta omuguwa. Nganti kanfenvire bizibu bino. Mwango fudenga, chiku sema banja, oroboga sasude. Mwato nabaku sasula, gaba gachari wo. Buchima nge chiku jembu na mwesu watika netu genveo. Nge chiku jewo, amantutipa kwa gala, vampadana. Kwa gamba wona fanga bakuleka. Amantua ine misuiba. Amantua ine naku, singofu na chasi na unimi yako no mtu. Just umumboze zavuli jo. Oinzo okunde kano kanti kandye mwogo wange no munyo. Namazi. Kumbe era gundi jakolachi. Naba dende awo joko mitimba gano. Nga naba trera. Saji ya vina ko. Sija kuwa hirisi. Nela vyo ubufu. Trera uya ise. Nge ingira karuma. Allahu akbar. Trela nebi yabadde yekalumeri ludda erikulo gulu aha trela biyabadde yetise naba abadde bajivuga tewa vakugama muyiri obutala bakoya dobufu bwayo yena nabadde nadinganya video ningamba Allah ine bitonde kaba laba kusaize ya trela. Wambu berina, manji gerina, ndo za kurugude moto kesinga kama anji. Oba yeyo. Yeyo. Ameriwe singa. Tuyukena kuja pichi pichi. Ameriwe. Aba manji wako kanya, tuma nafuna sabo wino. Wanatuli, ha? Ejisitula. Tebe la kurugude anji. Zitude jituwa la uwa. Yabade yabade. Break it down. Break it down. Tumula kumaliriza. Mwani wane wukono njija wu ino. Yabade singa ama. So I said I need song as well. Ah, okay, you're there. So I'm going to go to the house. Kakati nsemba demanyi. Mbada manitulela imoto kesinga manyi kurugudo. Na atema nagiri deyo ndale ejisitula ambu. Ejisitula. Ewe ina manyi. Allah atawa. Ezo vezi tunechitu kacho nina. Yee. Yee. Nebiche ejisitula. Ati adinari. Kakati Allah nsaba atumaride. Wallahi nalaveka video. Ngabu nubugadi watake bari womuga. Yabu sabude. Yabu sabude.
nebulira mu mazzi. Oba naagisanga wanange simanyi. Mu bye neewuunya ku Allah, waliwo emmotoka ezigwa mu Nairobi, ne bataddamu kuziraba noza paka yaumal qiyama. Oba ziba zisirikidde wa simanyi. Amazzi ago wansi kale gagalinayo ebinnya bye gasima. Allahu akbar. Jukira guli mugga gunduka emisinde. Natunulidde omugga nga balaga vidiyo nga gulina n'olukakka ku lw'emisinde gy'amazzi. Trailer yabulidde mazzi. Kati gwe alajana okubanga bakututteko piki. Va mu kifaananyi kya pikipiki. Ng'obadde ogivuzeeko n'emyaka ng'emeka. Ojje ku musajja wa trailer BN. Nga badereva emali ebaddeko nayo yennyini eyo kyapute ewedda ayina kuddamu kukola birala. Oyo nno ye Allah wagamba kuvumbagatira akola ki? Avumbagatira. Kati embeera yonna gy'oyitamu tya Allah yasobola okugikuggyamu. Osobola olowooza nti kati wano mmaze kumbe otandise butandisa ate bizibu. Nsaba Allah atuwe okumutya rabbul alamin. Baganda bange ab'ebitiibwa, buli lwe twagala okugenda mu maaso okusoma ku birala mu tawhidi, ne wabaawo abatulaga nti tebatandika nko ku tawhidi. Abamu nga basiraamu bapya, abalala nga si bapya naye nga bye ebintu bye bipya gye bakola ki? Gye bali nga tebabitegererako ddala. Ebintu biri bibiri, sokera ddala. Nyweza ekigambo eky'obugumiikiriza. Wabanga Allah atuleetedde omusiiba gwonna, abange tugumiikirize. Singa waliyo ekkubo eddala erijjanjaba emisiiba, Allah lyandibadde atugamba era lyandibadde asomesa omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naye yagamba nti mu suratul Baqara, waliwo emabega wali gyetandikira, yagamba nti igambe ekyo 15:5 mumpe Qurani, mumpe Qurani. Lwaki nkwogera akamwako? Zino ennaku za kusoma nnyo Quran. Temunaba kutandika gisoma? Allah yagamba rabbul alamin wano mu Baqara 15:5 walanabluwannakum. Ngenda bagezesa abakkiriza abali wano, gwe tusinza, gwe tukolagana naye, yakola naffe endagaano ayita zaawukanako. Mu ndagaano ze yakola naffe yagamba ngenda bakola ki? Ngenda bagezesa. Ali n'atuyamba n'atubbirako ku bimu ku byagenda okuyikolerangamu ng'atugezesa. Yagamba minal khawfi, ngenda bagezesa n'okukola ki? N'okutya. Waljuu'i, ninda bagezesa n'enjala. Wanakosi minal amwal, njakendeza ku mali zammwe. Kadukade netwera kadugambae natwera atano. Eyo twera ku mali yakoze ki? Yavuddeko. Omuntu agenda ofuluma wali nga pikiteriiwo bemuloka ndagiraba. Allah aba akendeeza mali. Wagula ettaka lyo, ozimbyeko n'ekizimbe, ate obula omugagga nga ajja n'ekyapa eky'emyaka 2000 emabega, nga ne bodi ekola ebyapa yayita nama kutandika ne nga yaleese ekyapa ekiraga nti okumanyanga wano wange nasooka ne bodi okufuna ekyapa. Kati abadde ayina ebibanja bibiri, ekimu bakikozesa bakitutte. Bamulaba wano ku mawulire ennaku zino kati ababbi balumba n'emmundu, babala ssente ne bamenya amaduuka misana kiro bamenya. Abadde ayina emmiriyoni 10.7 ne baziyoola. Ekyo Allah yatulaganyisa nti nja ate oli wagamba nti kugezesa tekiba kya ddala. Oba ontegeera? Kukebera mu buki? Bukebezi. Allah agamba nti nja kendeeza emmaali wal anfus, n'okufa kwaki? Kw'abantu. Buli w'obaako gw'ofiiriddwa yenna kigezo okuva ewaani? Wa Allah wa thamarati, n'ebibala. Ani alidde ku ffene leero? Deero omu.
babiri. Olide kibajjo. Kabajjo kibajjo. Kabajjo miule esatu ena nusu lukumi. Teka kumala bumazi. Nedda adinani. Teka kumala embuto za manyira. Omwana w'omukyalo fene gwalya tusobola mulya adinani. Kubanga ye alya ku nkota. Ate gwe omuwala asala asala nkota n'ajjako ekitundu n'akissa ku mukono wano wati. Buwula butaamu. Nga kyakakaaga. Wallahi. Era gwejiwegendereze embeera nga ekyokulya ogula kigule endyayo ekendeera. Kuba oluusi olumu ensawo enegga nti naye tewandiguze. Naye ekyokulya ng'otula kitoole endyayo eyongera n'ofuna n'amabestina okubesita ng'oli ogezze nnyo kitaba kya mu luzungu. Obesite adinani gw'okyogedde. Ofuna omugejjo kuba byolya biri awo. Kati alinanga alidde emiwulo ena kati nzikuse kubanga yamanyiira. Naye omwana w'omukyalo emiwulo ena era ga ompadde ng'agenda yeenonyeze ku miti kibajjo. Oli omukadde ewaffe twamwanuliranga ffene nga kati ffene waabanga yono tatemamu bw'ati ng'atemamu bw'ati n'ajjamu ekitima n'atuula n'anyumiza okw'emboozi. Naye agenda okuva ku kibajjo ekyo nga musigaddemu buviiri bwokka ng'emiwula gyonna gikozeeko emikolo n'asaba omwana amazzi n'anywa ekikopo ky'amazzi nga n'agenda ngenze kweba kompyuta nga waliwo abazze naye kati emiwula egi muvubuka emiwula egi n'aweekeera. Nagendako mu hotero nayomba ng'omuntu nayombamu awo naye tebaawulya bali abaali batu nayombayombamu awo baatuwa kacyayi bannaye. Allahu akbar. Sina kacyayi tucyayi baatuwa otucyayi njagala geragana n'ekikopo kiri naye nabanga omukono gwange omunene. Ate nagikuwa tekwali fulasika eriyeri ku layini osimba layini n'ogenda okama wali akakopoko aka kamu kadi akakopo onyekamu omugaati ogenda okuza tosi yokubiri nga kyayaweddemu nga kyayaweddemu ninga subhanallah abantu bano kandi nze omusajja avudde mu kalagi okumpoto tokupoto akyayi mba ngenda kwesomba ku layini paka olekasadi gama yange eyewaka eweze lwaki ombuzaabuza kati munnayo obulamu bwe tulimu kati onywa akakopo ako leero n'okaddamu enkya n'afuuka nga yekyayiwo erigamba watokyagisobola nsaba allah atusaasire ebibala allah yabikendeeza ffe twalyanga ffe emiyembe olowooza omuntu ali nnyo ku muyembe okulya emiyembe n'onaagula benkanyankanya emiyembe twalinanga n'enkola olumaku nga gwengerere oba nnumye envu nnyo osuula eri n'okwata omugumugumu n'okwata n'ogamba gitandise okukaawa olwokkuse muyembe gwawo mwengevu nga gukaawa akkuse gitandise okukaawa kati allah ebintu yabikendeeza oba buli musiiba lwe gujja gujja na fomula ya substraction kutoolako gujja kukutoolako ku ky'obadde olina oba okukulemesa ofuna ky'obadde osuubira okukola ki gubeera musiiba. Naye allah atugamba obanga ofunye omusiiba gwonna wabashiri sabirin wa amawulire ag'essanyu eri abaki abagumiikiriza. Bino tetwogera twewaana nti ffe twamalayo ffe twanywera era nze newe kibati nedda akadde konna allah akutunuzaamu tooki wallahi notagala. Kyova olaba nti omuntu aba mu kaseera k'ekigezo yeetaaga nnyo abantu abalina positive minds omuzza ku kkuba eki etuufu kubanga omuntu agezesebbwa ekijja mu magezi kyakola ki kyakola oba kibi oba kirungi akola bukozi. Era nze nina n'emmota eyange
nine ensonga nze Suleiman nga sobola zigamba muzadde wange nga nkimanyi eyinza muzito wako. Levo kwetuli mukusinza Allah zaawukana. Oba ntegeera? Buli wetubeera wembeera ne bazadde bange nze mbakwotingira Kulaani. Katate wemba nze ndi mu musiiba nga nze nzibakwotingira bayinza bo butankwotingira ate Kulaani ne bajja bankwotingira ekiki? Ekirala. Oba kitegeera? Wallahi gojo otunulira embeera nga Allah akuwadde omusiiba gwonna omuntu gy'oddukidde akugayidinga okusinziira ku buwangaazi bwe wabanga amanyi bya mateeka gansi agamba tumutwale muki mu kkooti waba alimu olutuzituzi aga nti ayingira saameka nti kubbira satu tewandiereze n'oyo funa emitwalo aga puroguraamu eggwe ayagala mutu gw'oyo wabanga gy'ogenze mushiriko agamba nti tokaaba naawe iyi nsonga naawe ekaabya tugende ew'omusajja ono naye ajja gakaaba tujja mukwatako wallahi assalamu warahmatullahi wabarakatu. Kati embeera omuntu gw'oyitiddemu ebizibu byo gyawangaalirako waba asolovinga ebizibu byo naawe gyakola ki? Gyakuteekako. Nabadde ndi awo nga ku midiya zino nasanzeewo ka vidiyo kaleka ekifaananyi eky'omuwalimu omu ne mukyala we. Manyi midiya nzibuzibu. Bw'oba olumbira munno ku midiya olowoozaamu lwe bali kuwaayiriza naawe. Abaana ba midiya bawaayiriza. Abaana ba midiya baziise omuntu ennaku ezo. Abaana bansobedde. Abaana baziika omuntu, mbawulirira ddala nze mbalaba baziika omuntu. Ate omuntu gwe baziika ayinza obba nga si yeye. Abo abaana si bangu. Kanagambye bano abaana si bangu bano. Ne ŋŋenda mu akawunti gye nasanzeeko vidiyo eyo. Allahu akbar. Nga omukyala ono ali mu kifaananyi n'omuwalimu musanyu epitirivu. Wallahi yawa wiino. Yawa akana n'akataano akakwatagana ku muwalimu. Allahu akbar. Bannyinaffe abali emu kateni njagala ŋŋenda kumenya ensonga nga ssatu ne bano abali wano n'abo abali abo njagala mmenya ensonga ngezi nga ssatu. Ismaila naye ky'otukola. Allahu akbar, Allahu akbar. Kanneekubagize. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على حي على
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نغي مريزا كتندرزا الله ويما ملوك وزينة تغنزو جنم أذان نمبغامبي ينو مسجد يوكسينغا يا بشارة فتوسا ولوجيغا نروام كوانا فتوى ينوكا n'okuba nti abalala bannyinaffe abalala bannyaffe abalala mikwano gyaffe olunaku omwami n'omukyala bwe bafumbiriganwa babeera bayingidde mu contract babeera bafunye enkolagana ebagatta kubanga tebabadde wamu kati bafuuse baawa baawamu obwawamu obwo eyabukolera enteekateeka bubeerewo ye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeyatonda abakyala ng'abatondedde abaami era n'atonda abaami ng'atutondedde baki bakyala. Allah agamba nti wa khalaqa lakum min anfusikum azwaja nabatondera nganzija mumwe kenyini abaki abakyala abakyala Allah batondera ngata abajja muffe kenyini era Allah ganti wa khalaqa minha zawjaha natonda mu Adam mwenyini nenzija mumukyala wani Hawa. Kati enteekateeka ey'omwami n'omukyala ajina kuvunanizibwa okubeerawo kwayo n'ojiwangaza n'ojikutula ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye abakyala bannyinaffe ne bakyala baffe bwe muba nga muyingira mu nkolagana wakati wammwe n'omusajja mukimanye nti eyagiteekateeka okubeerawo yaani ye Allah banja abaagadde obufumbo Allah n'abubamma obatukwatagana abalala babubadde namuuko nama nabo bajjamu jalla jalalu abalala babutuddemu ne ku maziga abamunga bakabanga kitufu bali mu bulumi goroza kifana nti kyofuna ngo musajja yawasa omuwala n'amutusula mu nyumba n'amumme ekyokulya nga olusi dera akomyewo n'ayitawo myezi ebiri n'alyoka ate akomawo obontegeera abaana tabaweerera n'okkuba akuba oyo yali mubufumbo ne wallahi yali ku bizibu n'obaawo n'abamu ababulimu nga bakaaba nga bakaabya kaki kajanja kaakati ekyo kimu Allah ono eyakusiimira ggwe ofumbirwa gundi yali akola enteekateeka y'okufumbirwa yakkiriza abasajja okuwasa kati baawasa ggwe naye Allah bwe yali akkiriza mwali bana gwe ne bakuleeta ontegeera ne wasigala waiting seats ziri mmeka eyo nteekateeka ya Allah. Waliwo omusajja omu mani bino ebintu Sheikh Abdussamadu salla atugondezi abakyala balina pressure ate abasajja abamu obwongo bwabwe bwazontokera ku bakyala kyokka Allah yabalabula yabagamba abo abakyala n'abaana bammwe aduwu lakum balabe bammwe mubegenderezi bubanga okolagana n'omukyala sigaza amagezi yes kale waliwo akadeke tuka negagenda automatikali naye kasana yaba tagalina akakaki muba kati bazonto babiri babeera balina bye bakola tobanyega tekulayinza kukosa munne kuba bonna tebakola ki bonna tebategeera naye woovaayo eyo gye mwazontokedde wootuuka eno mu ddiro kati komyawo amagezi okola ebintu ebikugyamu ng'omuki ng'omusajja naye abamu bwe bava eri sisitimu ejja direct paka mu ddiro paka ku mulimu obulamu bwonna n'abanga yasiriwala mukyalo oli kyokka ng'eyamutonda
ya lwachi Allah tiyagama nti omusajja nabana balabebo banenze ne aya zesoma mu Qur'an ne ahadith zenda ba ninga kitufu one yabyogera yatonda fe ebisene bisinga basajja bebawanganguse nimaduka waka abataduse abana tubera na bawaka ninga tebatuwagala atakata tukimanyi tukendo bitegera nga bakuze omugamba bwakuddamu enaga muzeyi nali nkulese naye leka utuse kati ukubwa e muzeyi nja kukuba Mungu ajja kunsasira wallahi kakati abachala banyinafe walo Allah yagamba mu Qur'an mu suratu qasasi eno qasasi ya makumi abiri mu musanvu wemasibaze bubi abiri munana Allah yagamba rabbul alamin ndoza pedwa nesemba yonga agenda kukombozi ya Karuna Allah yagamba rabbul alamin nti ma kana lakumul khuyara ya chogereda wano ino pedi yenyini lokantu boboyogera tebijja nebikuddukako yino wa rabbuka nekatondawo ya khuluqu ma yashao wa yakhtar aine bitendo bibiri ebiri mu ayen ya khuluqu ma yasha atonda chaba kozechi chaba yagadde wa yakhtar ati Allah chuzinga Allah ina choice ada chaba alonze taina disappointment nabadde subira budde nkuba kutonye musana gwaka Allah haramun ye chaba alonze chovana nti muntu yebuza ku Allah tatomera newe bakulabanga atomedde bagende kujjawo kate newe bati musajja nga yateba omukazi twatumanyi kubeera omwana aleeta omusajja ewaka ne bannyina ba kitaawe ne bagana okubeera ssengaawe tiolaba nakasajja kale nze n'omukolo sandigezerako nti saibu yampole banja ne bajja bonna ngaomukolo tebagwagala omwogezi tayagala kwogerera mukolo ogwo abeeyuma babijjeeko ne mbeera mukolo nga naabolekedde ku mugole beekaanya waitawo akaseera katono nga muleera niko fuluma ndate kati akola mu state ndi kati ye minister wegundi ndi kati wai akasajja twali tukagaya wai akasajja obawulira olwa amagezi g'abantu matono tugenda okutegeera ebintu nga byatambudde dda ekyokulonda okusalawo kiri mu mikono gyani Allah yagamba ma kana lahumul khiyara mmwe temulina lukusa lusalawo mu Allah bye yasalawo banyinanze mulwenda ba video eziriko nti kuwasa bakazi babiri basatu nzika wansi mu comments aba musala ne mulimba eswalaza mmwe ziri ku biyungo teziva mu mutima abalala bagenda ne bakola hijja ne balambula ennyumba ya Allah ne nga balimba Allah nga hijja teri mulavu wakati wabwe ne Allah wallahi abamu batula ne kubituuta ebyabakyala ne basomesa bakyala bannaabwe naye nga bye boogera boogera ebigambo ebitava mu miki nga ku nnimi kwe bitudde abakyala abali eyo ani atakimanyi nti Allah yasalawo yasiima yalondawo naga nti omwami akkirizibwa okuwasa omukyala asukka kwatya ani atakimanyi batuuka n'okukwata baseeka emimwa kati wano waliwo bali batano mu batano wana waliwo bamika ne bali abali mukateni omwana okusomesa nga nseeka obadde mukwano gwange ne bwokona ku kintu ekyo seeka mpulira nga njagala nakusesema seeka wallahi nkusaba toddamu kusomesa bintu ebyo ngoze kuhijira ogenda kuwaganyaza bba wange jukira yakifunza kiri awo kiti kisajja kyattu kaakati ne seeka naye nga atyamu era abaolimu abasinga tebayinza kwenganga nga ze mu dalusu kusomesa bakazi babiri basatu wallahi kubanga abakyalawo okumanyanga bakikyawa basobola n'okukola resiponsi mu juma ogenda mu juma abasiraamu abakyala mu bigezo Allah bye yabagezesa nabyo kizitawa musajja kuzzaako mukyala mulala wallahi kiruma gwe omusajja kyegezeeko bwegeza otegere kibayitamu omukazi yayolekerako bbaawe nga bagenda kuwasa
bamugamba nkubulie bamaze okuvaayo bakomye obulungi mukyala ali happy bandi bamugamba nkubulie woyingira musenge galawo aa tayinda bwe bandi owai ayingira ne bamuyingiza abone bagalawo omukyala nalumba yasanga olujirugale gulawo aji gulawo kati okula kikaji kati mungulo yakuba omulanga ngateberezaamu yakuba akafaananyi nakasinza bikkiriza bino naye ng'obwedda awerekera ya sister tula wano kola bodi yatuuka mu kiseera nga ebintu biri siriyasi wallahi kigezo kinene ne Allah yagamba wabashiri swabirin ababa bembangezeseza ne bagumiikiriza bamawulira agaki agesani allazina idha asabatuhum musiba abonga wembamba geredda akazitokonna qalu inna lillah bagamba nti bannange tuli ba Allah awulira obulumi nenagatti bannange tuli ba Allah wa inna ilaihi rajiun ate byonnawe tuva ntuddawaani wallahi naagumiikiriza abakyala wallahi Allah wabanga kino nkiresenga example wabanga Allah gezeseza n'ekigezo kya bbaawo okuzzaako nga lonagenda mu biddako byonna oba muyira amazzi oba mutemeeteme oba n'ennyumba njemugubemu nzina gyezimbira sooka ogumiikirize omusiiba gwonna bane Allah ina formula wagerera akabalangulo konna formula kodi esooka asabu guminkiriza buli wota guminkiriza ogenda kukola ezambi after zambi ngova muline zambi oda mu zambi dala ye mukyala gwe mbagambye video gye nalabye kyala wa mwalimu aino obujja wakati we ne mujjawe mukusikangana emiguwa omukyala agamba nti seeka ewange tajjaayo ajeerwa lumu sina kyakulya ate abakyala mikwano mulekeraawo okutemerera abasajja mu kaseera k'emisiiba n'otukuvaamu ekigambo ekigamba nti nze waliwo omukyala twali mu nsonga ze nagati maama nandibadde mbikkiriza byonna ne maama nembeera wano nga sina kakulya kasookedde maama nzija wano sina n'akaaba yamaa nemuga nti mwanyina zisoko olindeko kasookedde ojja wano ono omusiraamu taita wano kyakule mubuuze wuuyo nawatunula alinga ekidomola nayo mubuuze omusajja n'agamba nti byonna byoyogedde mbikkiriza naye otya Allah siina kyenkuwa wano namugamba kale siina kyenkuwa byoli obijjawa kubanga tokola osiiba wano awaka naye nga eyo fomula y'abakyala buli walabanga omunyigiriza ayagala aleeto y'ekinene akunyige naawe kyova nti abamu battaba bba baabwe mu kaseera k'emisiiba abamu babayiira amazzi nabagamba ewaffe yayiira bbaawo obuugi wano wonna ayina enkovu wano yakubuusa bweti buugi nga bwotya abala batta abaana baabwe waliwo omukazi yali wano emukono yatta abaana oba baali basatu babiri naye kenini n'asigala mu nnyumba ng'atudde kikuba nkima bamubuuza kikinaga nti tekwali kuwasa yesu era ayagala baana abo n'abatta asalira wano kale yamugjawo omusiraamu ate nowaayo abo nabo bannaye kaakati Allah tisaasira yabatta n'akwata akambe n'asigala ng'alisitedde buli muntu waafuna ennaku ku mutima akola ebikolobero fe solution yaffe ng'abasiraamu bw'ofuna omusiiba gwonna kuba simanyi omusiiba gutula mu mukyala kwenkanakana kumanya nti bba wange yakoze eki yawasizza katono omukyala we baamuzzaako yafuna bujja bwa mukyala mukulu kuba yeye muto kyeyakola nga bw'omanyi nze tera nnyo okugamba bakyala bange
oba funye omusiba kale obosaze ogamba ko muntu londa mu funa munono gola we mwenka na imani gobo ogamba yajja kubuli ajja kugaidinga kati nkubulire kyogambe se kitufu tomutta kati wona mutata abana naye bajja kusiba ye kati tebakusibi allo genda mugamba otya kati buluwa buli yako omuntu omufere omufu nawa ino kufure chakola si kati ono muwala mukamu walimu bwe yafunange obulumi ngakubira sister we sister wali eyo bweru naye shaitani sister mu shaitani kubanga ashaitan minal jinnati wan nas kati sister eya shaitanika amugamba munange ebizibu ati necho kubiri sinagenda kunsongeyo banyina fe bachara baffe mutunge ku mimwa je mwafuna kirasi ndebevulebevu tusabe Allah agumiemu abachala nga mwogera olwo hadithi wano mugenda jidda ruddawa ombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba mu hadithi entufu ya Imam Muslim Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yajinyumya yagamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yagamba mbaka wa Allah okusasira ebyengera n'emirembe bibere kuye inna min asharrin nas mazima ddala omuntu akyasinza abantu n'obubi inda Allahi manzilatan emasoga omuntu asinga ekifo ekibi eri Allah subhanahu wa ta'ala yawma al-qiyama kuna kule nkomerero arrajula ye muntu yenna yafdi ye musajja yenna yufdi ila almar'ati agenda ne yeyabiza eri omukyala watufdi ilaihi n'omukyala nakola ki namweyabiza kuba kati bino tubyogera adi nani tamanyi kyenjogera takifuna bulungi ono manager wa Arauda Zira Media Uganda mukama waffe nno mulamba nekwene ensonga agume kyenjogera takitegeera ninamukodomi wange ntambula ne bakuba omuntu naye jamani omusajja akaluba omusajja nemino tabitegeera muko bino ebyogera tabifuna bulungi amago bifuna kozi amuna abifuna ate yabifuna na nnyoyo nabi sallama agamba omusajja kati ffe nga omanyikere nga omanyife kati ffe tukuwonako mukonyi onegera kyenjogera buli omanyi nenge gyatafuzamu anengere gye yeyabiza munne oba otegeera kuba eriyo abafumbo nga balina ensonyi gye bali jaketaala tontunulira ka babeera awo ne beebuzabuza nga batagenda ku nsonga eyo ogenda ba nga balina abaana bameka babiri nga ye yamumanya munne amala kwebuzabuza ne yeetwazayo ebbaafu abuzaabuza jaketaala adi nani olituwaki nga tukutondesa ebintu kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam kubanga ekituufu ensonga lwaki ezo ensonga zakyama mu ddiini ne mumagezi kyekifo kyokka abantu lwe batasigaza kambalo ku mubiri ndooza n'empeta bagijjako eyinza obubakalabula malayika bazijjako omuntu tujjukira pulayivesi y'omusajja yonna eba eweddeyo n'ey'omukyala eba eweddeyo tewali amanyi musajja kwenkanakana mukyala we nga bwetali amanyi mukyala kwenkanakanaani baawe okumanya nga amumanyi n'ebyomunda ng'ojja kubi nenyama gy'olaba amanyi n'ebiri munda muki mu nyama amumanyi nti oyo luno oluguudo luddukirwako mayiro 10 naye alhamdulillah watuuka mwaga tandika okuwejja wejja katiki ate ng'osekati pona abaana basekati bani yakimanyi wallahi maama we takimanyi nti akoma mumeka mwana neiba takimanyi kajjukira omusajja nga wondabaza omuwanvu omunene ontegedde mwazinyalazeewa mwazinyo mulaba musajja ennyama mweri kati manager wa Arauda oyinza kati osanga omusajja munene muwanvu tasukka mayiro ameka ate omusangawo ng'akaaba tatuuse ate akaaba mugogunuma kyokka enkya nze mbeera ku kalaayi omukyala bambi ye ng'akimanyi oba ontegeera
nga weri yo mubanyi na fabo nga wasuka mailaga ezo wikisibiri maso okuda kulugudoro nga omusajja yakimanya niye omuntu asinga obubi yona akute privacy ya munne omwami obo muki najibulira abantu wallahi ne wabera sister wo takkirizibwa kumanya nkula ya bawo kabone na akalaga ntotegera oli kigwengere gwengere oli kiwungu tufu oli kigwagwa oli ngekyoleze mu sabuni mbongo ogamba sister wo nga akana kayitawo nomugati nagati kanakana kaina siso mutono oyeno na munene manche ndiko mulamu wo basajja kugejjaga twe neema wallahi okimanyi nti gwoba amumanyira naye buli waita ku sister wakati banange obwalimba akola wati obwalimba apima mwalabe omwana nono omusajja omukulu wallahi abasajja abamu abononefu wamalola bagana n'omukyala ngajja ku stage ngakati kaza abeeru batubuzabuza eki temuli makulu temuli makulu wallahi ngojeko gama nti wamwenzeeko mu maaso ga Allah gwosinga ekifo ekibi mu bikolobero omukyala ono bye yakoze ku bbaawe yagambye nga wallahi mukyala wa muwalimu abigamba pasta hey! Omukyala yenna omulogo nze nkiddingana bakyala bange bakimanye waka amazambi abiri sigalinako obusobozi gagumiikiriza sigumiikiriza mukyala mulogo sigumiikiriza mukyala mwenzi bw'okyogera ng'aleeta amagezi agawakanya Allah kati mwenga mutuzaako totabula bintu okuzaako okukwagala kwani yamanyi lwaki yagamba nze manzi za kugwe nze I am available every day. Only when I am sick, that's when I send the kamu. Atera singa onumba gana. Mbijukira ndi kuchupa. Chendo kende nimbye. Obo urwa dengo uli kubuliri. Muno na kutandikiza. Sima nji manji jegava. Niweka kakana bane mite ambulance. No, kakati uliriza. Ate yo mchala. Eye panga. Nafe tuja kuwa saba satu basatu. No muta mumarao. Mumalao kati nzeba wange musinga amani umkado wanomukade ngodi mulamu musinga amani wali yenna ku musanvu ngato ina plan wali ye emyezi emirale esatu nga no wakadan wali ya abamunga ka staff no rubuto akwa red card wakulengera ngo jaga shaitani no wallahi ngane wachimanya nti taina buzibu simu na ruda gara bujanjabi just a little buto era no jano tuleri no gamba abana mumpe ku mmere ngo no mutia mukamwe omusanza aseka nanyigira ogwo omwaka mulamba ne emyezi nge ebiri teri no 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 semberera no kombo ko, ko no kombyanga no no what no no bichi no bichi mudukira kazanya ko twazanya no bichi no bichi nga teri ya kajogoma kamulamba abakazi bajja ne baleta obuzibu kandi ng'ogumiikiriza olw'olumu gwe wantonda eyantonda mmanyi era abamu muli wano muli very happy mukyala wange ali ku kyeyo oli ayina imaani ebyo ebintu tebirina imaani yagamba Allah subhanahu wataala wala taqrabu zina tiyagamba temwenda eyo aya mugivunne bulungi walwa ina aya gana okwenda aya yagana kusembera tosembera ababa na basinga abali ebweru babera ku videos eza pornography sibonna abasinga baina boredom abera obulamu nga teyetegeera alinga yasenguka ensi n'agenda mukyala tegeera alina boredom babera ku pornography wava ku pornography abamu bamuvinga freely asolo tamba na vao nuna agena kuduka na kwa kwa chini. Baina centers, ezi savi inge mvezo. Asolo gena savi inga yoke chidechu. Munyumba mwasula bosa abanja.
bosa muga bosa muga amba mukata kwata mukata kwata omukazi yenna bani Allah mwewunya Allah mugezi omukazi yenna ina magezi bwaba tandiko muogereza soka gana hata sieka buli mutima gwe kitonde kisoka kwewala neka stochiremerako ngatandiko kukulumirirwa bwabo mukyala ina waita otemere nyama nomuga majadi salamu alaikum alaikum salaam mane gusajja gwao salamu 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 ne olunaku lwazi zene otajitola achuka salamu alaikum madama nyitoli wolero achuka omutima gumugambo ina salamu yao ira basajja basinganze banyumira omukyala wange ya kae no jango vudde wa nala kubuza mugobo ina magezi guwavawa wavawa gwe tochawa mchalawo mbuza chibuzo bye wamugamba ne bya kudanga mu bye nyinyi bye bamugamba era bya baddamu abera wonga ali kupending bwati bamutokota bamutokota kiro misana kati abayina abasajja banagenda bwe lukola ha mbona baby nkomyeo mwenye miyake na minji. Ah, kulimba. Eka ita kulimba. Sina ujulizi. Ne nsi ubilo kubanga kulimba. Sena. E imani ya. Sena. He. Umuchara sevili. Jebali neba tono. Atea watono. Kale katuwa meku chikumi. Kulike kumi. Abachari safe. Kukumi kulikomu kaga. Abakoze sadole. Kacho uwe yari mubana. Ngo ino mchalo wama. Seba agwa mubana. Eneo na mchenda mukaka ita uwe yisi. Na paki nga mubana. Umana gama nseka nkubulile. Allah yansima today. Kwa nchande chini. Ah! Dero bosi yaba data busi. Ni Allah nansasi. Na musu kumye. Kacho uwa musu kumye ha. No furume bweru. Echo kubiri gwasukuma. Toina mutima. Omutima kante gukutera kumukum. Wallahi omuchala nga ajabuza ategeza ko sister we. Sister nine bizibu sister abange basiramu mbagambye mulekera okulala samakaga mwembantu. Sirika ko wobo yagadde kuwako gwobulira mara pima nto nayinzo okunga idinga bwe kigana ensonga zofuna wudu zinnyonnyolani Allah abantu abambe tunnyonnyola ebizibu bya fesibe batofu tulina ba sisters ngamba misomo jalema yasoma ko tamwezi ngamba miaka ja bufumbo nadduka yo nabbe bintu byo musajja Buyanduka yo kati ali Masaka ali wobulenzi kati atakuwa okubira mune sister nze nagamba dana we sibye kulusajja rubalu kupimako buli wamukubira chagamba kati ono yakubide sister we nga mugamba wali womusawo kwa okusoka ono omuwala muko omwalimu oli sister wabwe omwono nefunambemu alikuwa majini yagambye ono omuwala muka omwalimu bagende ne mwanyinawe bamutwale kumusawe mitiyana ubatu se mitiyana omuwala ono lokubali na mwembereza obusamize babadde bakola ku ono omulenzi nagamba ne nange bankole ki bankeberemu nakendera lobalaga Obude bwa hijira bwa genzedda. Nesaba Allah abakaka nyamaso mutunule wan. Fenna tuwekange bwa kanze obude bugenze. Kakati agamanange bankole ki? Omusamizo olwakebera ngati nyazalawo yakutambulirako. Ne mujjawo yakusibirako olusi olubuto. Nayogera science awo. Ono omushiri kugya kubiddamu buuza. Katingo obiraba nti atuli munzikiza kubanga jukiro muntu wajja kumusawo yenno musamize asoka kweyogerako yekenyini ngatama nyindi kata reportinga
Sojo nakola bwati omukazi nakola bwati kale kabamaloyo ngiendeyo nangi oba musimba jembe oba mukola ki nangi ono musiri kwa kuulira kati mboramaze ngona ito muzimu gwe omuzimu gwo oli mujjawe ono mutira ki ave mu somero ave mu nyumba ave mu motoka erere era bya ino kugamba we bamaze bayito muzimu gwa nyazala ono mutira ki muneza ne nga nyonyola ba ona musiri kwa mbuza nga ngomulaba nti twabadde mu nzikiza bwe yavaayo najja nabeera waka ngali ku bunkenke asala magezi nkoze nkyo kuddayo emiti yana ew'omusamize nabagamba abasajja balina abakyala abashiriku abasajja beebaka ku bakyala bammwe gumiikiriza omukyala yenna togumiikiriza ng'omukyala nga mushiriku abakyala nga bbaawo musamize tokkiriza abo Allah yabatugaana mu suratul baqara bibiri oba abiri mu emu wallahi yagamba Allah ne bwajjanga atemagana atiba ye nanyini Bank of Uganda waba mushiriku tomuwa muwalawo waba mushiriku temufumbiza tomuwasanga bwe yasala amagezi okuddayo omusamize bye tubagamba bulina ku basiraamu buti soma sami nebintu ba imamu abali mu busamize ngabagamba abantu tulagala bintu ebyo ono mukaseeka ali waka musamize bakabedde mu drawer ngeddagala lyalina lisinga obutawo bwa zikali obuli awako obwonji nga kiri mu makagamu walimu ate baseeka simu mwamalayo oluwasa omukyala babeera bakyala ba mikolo tebasoma ddiini ono kadobuza wa hajja abali wano anaye namukyala yo wano nesinga badde bagamba nti bagaba buli muntu emitwalo etaano etaano n'abaana bandigiddeko abato kati ffe tusoma eddiini ffe tulina eddiini ndala newaka eri eddiini ndala omukyala eva abeera ku tivi z'abalokole kati omukyala ajjewo ennamba ya pasita uma tivi zebabeerako yes ku tiktok kwe babeera babeera kukuzilaivu z'aba basajja abashiriku kati we yamala asala amagezi nzize yo nti w'omusamize ono ng'asala olukujjukujju ng'addayo w'omusamize we yatuka w'omusamize engeri y'omujjako kyeyayise oba omusiirako olubuto oba ebisiraani oba biki eddagala mu nkozesa yaalyo omusamize ye yanaazizza omukyala w'omuwalimu omukazi omushiri ku mubi n'oba n'akakazi nga bakalabaalaba dda abasamize abatasanyamannya bawunya emindi mu kamwa nga bakabeerako bakanuunirira nga naawojja eddini lye limu eryo ng'olina mu makaago omukazi omushiri ku mubi subhanallah we yamala kuba yanyonyodde nti bamunaaza eddagala kati kubasajja bannanga abali wano ani ayinza okunaaza eddagala omukyala namugamba yambala ogende ani ngoli professional subhanallah anje nzo boli professional kuba bashana tebafanagana oyinza boli professional nofuna ekikujjako wa professional novugira mu layini eyaba unprofessional nenga mukaseera ako bavuga uwo hii bannanga omukyalo omusamize nga mubi amina bweyaveeyo ng'aleeta amadagala ng'asimba mu luvaazi mu wardrope abakyala abasamize nebamuwa binti genda omuteerewo bbaawo mu mmere wallahi amukuteeramu omuwala yawa obujulizi nagamba nti empombo zetuwa abasajja zine ezibaamu enkoko ng'eyimiridde omutali munnye etawooma tebiwooma okujjako ng'agifumbye esi muganda obanga muganda eyasiramuka ebikoko bye basibira omuko nga kiwangamiza amagulu kiti kirimu obumondo bwa boyiro wallahi tebiwooma I'm not sorry to mention I'm very serious ebyo ebikoko kuba nze mbiridde I was mwogezi wa ku mikoro paka lwe namanya nti bino ebintu bino neddiini tebirina nnyo kakwate babalimbalimba ne mujja ku mukolo muloze mukolo gwa busiraamu musanga wali bidongo byerere bidongo bano baze beyambudde bamanyina okuleeta abagole abakyala enviiri ziri bweru mabeere gali bweru abanga bagenda okuwasa mubeemu ku magezi nze abakyala bange ne bagambirawo nze nsirira ddalu nga bwe mundaba
naye ku dini ndi mwegendereza ate kumenda gano kubye dini saka natuka natuka muba mwensobera mu mikote zibulamu wajukira abantu ashaitani minali jinnati wanazi kata majini kama nyo bali nyani bakole nsobi kati nakumeri soliange ngana buli mukole wa furuma wati nze nonya mutwe nonya nsingo obachara wa furumanga ali werere wolo otu age nokuwa sa nalini nanyo muko omukazi na furumanga mvira azitadde omuko nanyweze tebe ne mugamba nywera nywera nso ngasi ndi ko mwana nso basoba ngamba omuwala otukoze ki gatotya Allah naga sekandeka dunoluna kuninoro Allah ja kunsasira nimuga musilamu otankule entalo go tankulo mumanyi lwachi Allah watuwe byengera tumusasura muna kumumanyira na kumujoga ndagala buza munze manyi ndi critical umukasero muchalanga atadde nviri abaziragani abaziragani kola ba problems omukazi go wasa kuva kumukola kulaza alikama jini ato mutwala ino omukazi omuyanga tseka tseka ne zinenviri naye ngo muntu sizijira ati nzira kabula zi nese ko emitwala omukaga nojisa kumutwe nobika tseka lanza asire kasoke wezina amiranga ambika iya kasamu omukaga gotaiza kubika mitwala omukaga Subhanallah mubufunzo muwala oyavudde kwecho nela kula gacho omuntu omushiri kwa ba mubi kati oyavudde musabo kati naagende wo musamize Pastor Umar amugamba njagalonda gulemu ndabo bo olibye yanda gudde bichi bitufu ati ne si pastor oyo mkulu wa kitabo oyo wena sana ngambo ono omulaguze bane kati church Obo ono nyate we balagulira mu masabo togenda nnyo katate mu church za balokole otulangana mu maso ola betu bayita okulagula nalaba ko musajja nga bali mu church basamba omupiira naye nga ye waba asambisa lugalo ono nagwe ekigono nagwe ekigona ne gusigala gukompira temwakala bako kadne Yesu na maladda yomukwe basuula ebigo bamukuba ekigo Ate Yesu na agwa. Owai, ate bisibyo okola tinti uningire eno vayo toka atakumpira. Allahul musta'an. Wallahi omuchala oyo musamize Umaru ye yanise embozi yomuchalo no ku media konna. Baganda bange basilamu. Abe bitibwa. Muve ku shiriki. Ono muchala yagende e Makka nakola hijja. Abantu bali nnyonyi ne bagenda bakola hijja nga kibagenza okukola tebakimanyi natuka masoga Allah nti labbaika Allahumma labbaik nyanukudde ay Allah nyanukudde nenga mmutima ekimutu tekirala kuba mutala agamba nti bagenda mutwala bali bamaze muku bamigo kati omukumuku asaganya dewo na mutwala muhijja kati yagenda kusinza Allah yali agenze formality bameka bali e Makka lero je bali Ubalaba balinga bali kechizibu akutte simu alaga tuli mwezi dalifa natakawe simu naji simba na sala mwa ola kabiri zinera kaza wano ofuna mpira 10 na simbura tuli minna ubira gani uriya ibado zise abanga wengata gatembozi ya mukaseka omuchalo oyo musamize abadde makagaseka nengo musamize bwe teyali natural lenti musamize wabula family effect chovantu obo wasomu kyala nga nze nina nentegere ne gamba omuchala ne wabanga yesi munaddini nge wakaba naddini mutwala kubanga mu bufumbo omukwano tegumala kaseera kawanvu muchala uwo namuzza ko nadukire wanyina agenda mugamba ate Waba munaddini mwana wange tula nafumba nze olaba nfumba nzeka bameka abanonyo fumo nga tebabulaba wamuzi zaka mulese uwo tolya mmere abana tabalabirira kachogenda wa nga mwana nga akomawo wonabo wasa makango mwana munaddini nge wakaba yayi
Rona muzako genda kulia bi agwe mutoye zibali na nyao. Amusombe walala. Omugola gambia dia. Eh subhanallah. Nedda. Genda, genda. Nibade bagambye gwe. Kuruno bali kusaidiyo. Gwe genda ku video za fulumye ku nsonge eno. Otegere kibaita omukazi omusamize ntabere kana ye. Yatusoku okwogera ku bawe. Nagamba nti oyo kati tumaze bayagamba wiki 2 nga tasituka. Ebyo bigamba ani? Abantu bamaze n'abasajja omwaka mulamba nga tasituka. Nga n'abamu ekibagano situka sigama si basituse basitusi. Naye ng'embeera gy'okulietinga waka olutuuka wakaagwirawo ebigo. Yakatuuka n'omugamba masanze gaweddeko ntaddeko ettaano zange naye ogenda zimpa. Atadde efoko mu mmere kati olyambu. Yigale bagula ku nva. Ige bagula ku nva. Ali nnyo buli nti ogenze kwebaka. Naye basajja banno bagula ebitanda. Gweyagala kugamba jjo gule ekikyo kino zina kigula kyange namwa. Agenda tuuka mu buliri nga yagwiridde ku mulyango. Gwogenda okwagala n'omwayimirire ono nga yagwadde ebbanga eriyise. Kati omukyalo oyo omusamize gw'osuubira kyabbawo okusituka. Abasamize bawa abantu eddagala nga tebababudde side effect. Oyagala musajja atuule iye nga tayenda iye nga batuuza ssenkulu. Wallahi! Waliwo omukyala yagenda okuloga bbaawe mbu alekera otambula tambula. Baamuloga n'azitowa nga tatasobola kusituka ku buliri. Aba ali awo muddiira amazeewo ekiseera omusajja. Omanyi shaitaani nzibu. Mukoro olugambo ekwata kisooka. Yeekabya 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 amajini ne gali nnya. Nti ate kino gwe wakikola. Wali oyagala bbaawe abeera awo nga tavaawo kataliiwo. Yeekanuza amaaso. Yeekabya kabya. Naye nga yagenda ku musamiza amagezi gaamulimba. Ono COVID nga yakatandika abakazi baacacanca. Musiibeka waka. Bwana otambula n'otambula. Otambula wiikendi. Ye muddayo ddi bannaye. Mungu atasire baggulewo. Amagezi galimba. Era nze abakyala bange bamanyi okunvunaana. Naye gwe odaleti. Tosiiba waka. Nimbaga mwebaze Allah. Omusajja atasiiba waka oba n'ekizibu eki kya mumisinga. Omusajja asiiba waka ayina buli kizibu. Kati mbyogere ntya mubitegeere. Muyinza okuyomba nga temutegedde muyomba olwo. Essowaani zibeera wano nti ngenda gijjawo. N'akajibu k'emirundi ena ogamba ngenda gijjawo. Olaba bwe batandikiriza. Tulekeraawo obudde bwa hijja buyinza otukwata. Bwatukutte dda? Ali naani ajja kunnyonnyola ya Rabbi. Nsaba Allah atumalire. Naye bambi. Byebizibu gye nnawulidde ebyagudde ku Baganda baffe basiraamu bannaffe ate ne bajja ku midiya ensonga etaabadde ntuufu nsaba Allah atuwa abakyala abakuuma ebyama byaffe atufuule naffe abaami nga tukuuma ebyama by'abakyala mbajjukiza okwegatta ku pulogulaamu ya Rawdha Zara Media Uganda ey'okusala Adhuhiya ennaku ziweddeyo 25 buli muntu nga twegatta ku nte abantu 7. وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته